Nze Florence Namayanja, nze meya wa Masaka City, ate nze coordinator wa Masaka sub-region. Okay. Fokuwe karungu, ngera Bannabuddu, okutwalira wamu, tuze okuyozaayoza president wa kumukulisa akabenje, abatujju abali bagala omumizi omusu, era n'okumukakasa nti tukyali wamu naye, era tuze twebaza omutonzi. Tumuletera ne kubirabo famire ye bagumo omutima tituli wamu nabo kubanga fenga aba agali nchuka chuka ye munyenyeso ya struggle eri organic yetulowooza nti abali mu okwagala okukyusa eggwanga lino ebyaddaladdala kubanga abalala bonna bw'otunuulira ebibiina bye tulina wesanga nti DP omutwe ensingo n'ekibegabega biri mu NRM abali mu DP abalala bali eno gabanga magulu UPC kumpi kyekimu nayo n'ebibiina ebirala kati wesanga nti ekibiina kyokka ekikyayimiridde ku nnono y'okununula abanyigirizibwa abasinga obungi abanyigirizibwa tuli 99 ku 10 abatunyigiriza bali only 1% so kakati omuntu ng'oyo aba w'amaanyi nnyo era lino eggwanga mu butuufu njagala honorable olumu ekiteeso ekyo akikyuse yali badde agenda butereevu mu parliament ono ye yali badde lead of opposition butereevu kubanga ye yali namba 2 yakulira oludda oluwakanya si bano abaagala okwesooka ebifo atuuka eri nti nange bampa obwa lead of opposition wafuna obululu bumeka